Kwaniriza nate ku Ugandan Kitchen, leero tugenda kubeera nga tukola juice ono ali healthy, ali full of nutrients, vitamin C, ayamba in the bowel movement, digestive system, asobola okubeera nga ku aidinga in weight loss because ali full of fiber, ate ekintu kyonna ekibeera kirimu fiber kiba kisobola okuba nga kikuyamba okukeepinga full n'obeera nga you are not craving food every now and then, ekikuyamba okubeera nga you can lose weight. So bwati bwafaana bamuyita bulba, ya namuguze 14, alina that sweet and tangy taste. Osobola okubeera ng'omulya fruit eno, osobola okubeera ng'oginuuna nga bw'olaba osobola okuba nga onuuna tamarind, era n'empooma ye oba ne testi ye eringa ng'eya tamarind gye tuyita enkooge because nayo erinwa akakatunggununa. So bw'ati bwafaana tugenda kubeera nga leero tumukola mu juice, but osobola okubeera nga oba omufunye mu powder form ng'omufunye from different supermarkets gy'oba osobodde okuba ng'omufuna. Osobola okubeera nga powder oyo omugatta mu smoothies ez'enjawulo n'obeera ng'omwenjoyinga n'osobola okuba ng'ofuna benefits ezo eza fruit eno. So mu kubeera nga omukolamu juice osobola okubeera nga omutokosaako wali eri n'obeera ng'obutaddemu amazzi then n'omutokosaako, oba osobola okubeera ng'ofuna amazzi agali hot bulungi nnyo nga bwe tukola tamarind oba hibiscus n'obeera nga omuyiwamu then omusookingamu ago amazzi okumala eddakiika nga 10, then oluvannyuma obeera ng'omukyekingako n'omutabulamu, ogenda okulaba nga pulp eno oba kino ekiringa ng'ekyeruyeru kyonna nga kivuddeko ng'osigazza nsigo. So y'ensonga lwaki wano nsazeewo okubeera nga mufumbako nsobole okubeera nga nfuna pulp eyo bulungi nnyo nga simusookinze mazzi, ensigo bw'eti bw'ebeera efaanana. Because okumufumbako kuyamba okubeera nga extractinga oba ng'oggyako eyo pulp bulungi nnyo than okubeera ng'omusookinze mazzi agabuguma oba agookya. Kyekimu ne kwa hibiscus okumufumbako kiri better to me because olabira ddala ng'obuka bwa juice avaayo nga mukwafu nnyo bulungi than abeera nga busookinze mazzi gookya. Nkusaba onyambeko okuba nga channel ekula yeeyawo Ugandan Kitchen. Kusaba obeere nga onyigawo ku subscribe button, awo kitegeeza omaze okusubscribinga, ddamu onyigewo babeere nga bakuleeta notifications wano wansi, onyige ku all, awo kitegeeza ojja kubeera notified bwe mbeera nga nina video empya yonna gye ntaddeyo ku channel. Kusaba buli wobeera nga olabye ene video ku channel kuno ku Ugandan Kitchen, nyamba obeere ng'olikinga, put a thumbs up, abeera nga you leave a comment. Kino kinyambako okuba nga videos zitambula, kinyambako okubeera nga channel ekula ne other people to appreciate the work. So nkusaba obeere ng'onyambako okuba nga channel ekula, ng'olikinga, ng'osharinga, ng'osubscribinga. Let me know what you think about the video awo mu comment section. Then wano tubeera nga tugattamu sukaali, ono kubeera nga nteekamu ekiwoomereze mu juice. However, eri gwe atayagala sukaali osobola naawe okumukola ono juice n'obeera ng'omuhavinga nga taliimu sukaali. Okusinziira engeri gye mu describinze nti alina that tangy taste, sweet and tangy taste, w'obanga gw'osobola okubeera ng'omuhavingayo nga talina sukaali, then it is okay. Muleke akuulinge bulungi nnyo ddala, then wamaliza okubeera nga akuulinga beera ng'omusengejja bulungi, ensigo obeere nga oziteeka ebbali. Abeera nga atunggununa like I told you, alinga nga tamarind oba gye tuyita enkooge. So osobola okubeera ng'omugatta n'ekintu ekirala kyonna ky'omanyi ekiri sweet, ensonga lwaki ntaddemuko ku sukaali. However, eri gwe asobola okubeera nga omunywa nga totaddemu sukaali, osobola okubeera ng'omunywa that way. So ze zino benefits ez'enjawulo osobola okuziraba awo, osobola okubeera ng'ozisomako ez'enjawulo eziri mu eno fruit nga era eyambira ddala ebintu bingi. Balaga nti eyamba mu weight loss, eyamba eri full of fibers, eyamba mu digestive system oba bowel movement. So wano mbeera nga musavinga nga ntaddemu ice cubes for that refreshing bit. Nembeera nga juice abeera ready like nga wolaba hibiscus nti kasita omuteekako wali eri n'ogattamu byonna by'ogaseemu, wakuulinga abeera ali ready okubeera ng'omunywerawo there and then. Oba osobola okubeera nga going ahead n'obeera ng'omugattamu, nakozeseza coconut milk but osobola okubeera ng'okozesa amata agaffe aga bulijjo. Wano obeera nga testi eyo eringanga etunggununa, obeera nga agezaako okuba nga like ogikyusa because oba oli muntu atayagala kubeera nga like juice ono oba nga tonywa kintu kitunggununa, then osobola okubeera nga you play around with the juice n'obeera ng'omugattamu amata, n'obeera nga wano nakozeseza ku coconut essence okubeera nga I enhance the flavor eya coconut ebeere ng'ewulikikamu bulungi nnyo oba ng'evaayo. So osobola okubeera ng'omugaseemu amata, osobola okubeera ng'ogaseemuko ka vanilla extract,
osobola okubeera nga ogesseemu either condensed milk instead of sukaali oba nga si gwe yagadde okukozesa, then before you know it nga juice ali ready. Osobola okubeera nga ono omuteeka mu fridge ne mubeera nga mu enjoyinga because ali full of nutrients. Osobola okubeera nga omukolamu ice z'abaana ez'enjawulo, so yeno engeri gye namusavinzemu for iftar. Osobola okubeera nga era ono baobab omugatte ne hibiscus because hibiscus abeera nga awoomerera, bw'omugatta ne baobab ayina the sweet and tangy taste, kibeera nga kimakinga bulungi nnyo instead of tamarind nga bwe nakola mweno video. Nkusaba ochecking out kweri already ku channel ne other videos ez'ebyokunywa ebyenjawulo by'osobola okubeera nga preparingira abantu bo during this Eid. Let me know what you think about the videos on the comment section. Smoothies ez'enjawulo weeziri. Until next time, like, share and subscribe.